Embeera eyo gy'olaba ekugoba, lekera awo okugidduka. Kano ke kaseera ogyeŋŋange. Gye twakulira waalingayo embwa ebusukkakkubo bw'ewaffe ewa Nnaalongo Kabanda. Embwa eyo baagiyitanga Mayu. Embwa eyo yajoonyesa nze. Embwa eyo yajooganga nze. Nga buli we ŋŋenda mu bannange okuzannya ng'enkomyawo misinde. Nga ne bwe nsanga ku makubo gange nga siri waayo, waabwe waayo, embwa ng'engoba kubanga yali yampatana gwa kunjooga. Naye lunaku lumu Mba ŋŋenze ewa Nnaalongo Kabanda tuzannye ne bamulongo, embwa ne ngiribya teweerabira bali busukka kkubo. Kitegeeza ssenga oluguudo lwabeeranga bbize emirundi gye yangiribya yali ekyayinza okunsuula mu mmotoka ne nsesebbula ne nsaanawo. Naye lunaku lumu embwa eyo ng'enjiribya mba nziruka emisinde nga bulijja nti nagimanyiiza okunjooga ninga naye embwa obubwa engobaganyanga etya nensiba omulundi gumu nenkyukira embwa ŋŋenda okulaba esitopinze okungoba naye kati it is my turn okukugoba nagoba embwa Embwa neyagala okugukola firi mbu kati twete nega tokyayina maanyi gagukola firi kubanga bwe wayina amaanyi agandeka nga nkutya tewagakozesa kunfunako kisa wasigala ongobaganya lwaki oyagala okumakinga peace nga mmaze kwejjamu kutya kwange nakumanya nti naawe kati ontya nakuba embwa Nabonereza embwa. Embwa eyalinga engoba buli budde yatandikanga kunziruka buli wendaba. Embwa eyali yeevumbulidde omuze ogw'okunfuula eky'okuzannyisa kyayo nti bw'omulaba mufubutule yatandikanga kudduka buli lwendaba. Ki kyeggamba ggwe ali eyadduka embeera? Embeera eyo ekugoba lwakuba ekutya. Wejjeemu okutya weŋŋange embeera. Yimirira lekera awo okudduka bw'onadduka ogenda kukomawa. Eyo embeera ekugoba egenda kukusuula mu bisegguusi. Egenda kukutomeza emmotoka. Egenda kukwavuwaza kuba egenda kukutwala mu basawo bakuliire ebibyo. Kye kiseera ogyeŋŋange. Kye kiseera ogifeesinge. Kye kiseera naawe it is your turn okutandika okugoba embeera ebadde ng'ekugoba. Nkugambye eyo embeera ekugoba lwakuba ekutya. Tekugoba lwakuba oli munafu. Tekugoba lwakuba tolina ky'oyinza kugikola. Ekugoba lwakuba ogitya. Kye kiseera okyuke otunuulire embeera naawe otandike okugoba embeera ate togisaasira kubanga nayo bw'ebadde ekugoba tefunye magezi gakusaasira. Nabagamba bw'obanga okyalina obusobozi ng'olwana n'omunafu muleke kulwalilla. Bw'obanga okyalina obusobozi nga ggwe ali waggulu asobola okupakira agakonde ng'olwana n'omunafu muleke kulwalilla. Omuzannyo tegubeera ffiri nga nze nnumba. Y'ensonga lwaki n'omupiira leefali tasobola gumala ng'oli mu bokisi ya mulabe ogenda kuteeba. Omupiira either guggwa guyise naye teguyinza kuggwa ng'otunudde mu katimba ogenda kuteeba. Kitegeeza ki? Embeera ekugoba eyagala omekinga epiisi naye oluvannyuma lw'okugitunuulira yalina obudde obumekinga piisi naawe ng'ekyalina amaanyi. Essaawa eno ensonga lwaki eyagala okumekinga piisi naawe kubanga eri mu kuluuzinga kakati yenoonya obulamu. Muganda wange naawe ali eyo siba weŋŋanga embeera, kyuka weŋŋanga embeera, face your fear. Ensonga lwaki yofiya ekutulugunya, lwaki ekwavuwaza, kubanga odduka nziruke, ogaanye okujeŋŋanga. Kyuka weŋŋanga embeera. Embeera ekugoba lwakuba ekutya, wejjeemu okutya. Tewali mbeera eyinza kukulemerera kuwangula senga oba okkiriza okujeŋŋanga. Ye Excellency yabanyumizaako ku mbogo bufalo ekigiwanguza entalo kweŋŋanga muyaga, si kugudduka, kubanga omuyaga bw'ogudduka gusigala gukugoba ate gukkasuka gye gudda. Naye bw'ogweŋŋanga, muganda wange, ogubotola, muganda wange, oguyitamu. Ate gwalina okusaanyaawo embeera. Tokkirizanga embeera okusaanyaawo. Tewali kintu kyamaanyi kisobola kukuwangula senga obeera mumalirivu okukyeŋŋanga. Olaba empologoma eyo bagiwaana nti ye kabaka w'ensolo, era bw'eraba abantu neegoba, naye abantu ekibaliisa empologoma kugidduka. Omuntu alyevaamu ne yeŋŋanga empologoma ng'emugoba, eryebuuza, ono muntu kika ki nga bulijjo bengoba banziruka, lwaki yankyukidde? Eridduka, erikwenenya. Nkugambye, embwa gye bayita mayu yantulugunya mu kukula kwange, naye namala kuguma nga lwaki entulugunya, lwaki engoba, nga bwensanga ewaabwe waayo nengoba, bwensanga mu kkubo nengoba. Kanyimirire leero. Bwe nayimirira, bwe na breakinga fear mu nze eri embwa eyo, yo lwe yafuna fear eri nze eyali engoba, nga yatandikanga kunzirukanga. Muganda wange, gwalina okusoomoozebwa eyo gy'okolera, weŋŋanga embeera. Sigambye nti vuma bakama abo, aa, si kyeŋŋambye. Weŋŋanga embeera. Gwalina ebizibu mu bufumbo, tobudduka, weŋŋanga embeera. Gwe asoma, weŋŋanga embeera. Buli omu alina kyanoonya, naye nga waliwo ekikikugobako, weŋŋanga embeera. Bwewona eŋŋanga embeera, embeera ejja kumanya obulabe bwo. Ate ebeera yabumanya dda, yensonga lwaki yo yasooka okweŋŋanga. Buuza bampuuga abo n'akabinja ke n'abajega be baateeka wano. Bangoba ne bangoba. Ekyenjawulo ku bo, baali tebamanyi nti mmanyi kye bakola, era baali tebamanyi nti ndi mu kuzannya wano. Naye lwe nakyuka ne neŋŋanga embeera, buli mbwa weeri esaba kati mirembe, esaba okuteesa, nga yalina omukisa n'amaanyi agateesa tebaagukozesa, kubanga baali balowooza kiggwa yeekolera agenda kufa. Now it is my turn to chase you. It is my turn to chase you. Kajja bajjuutuka. Naawe ali eyo, weŋŋanga embeera.